Bana Uganda mwenna buli mu jasinzira okuwuliriza oba oli mu diaspora oba oli waka oba oli ludda wamwe bali nnyo wali ddala omulimu gwe mukola temujjanga okwo. Njagala okubaza bana Uganda n'abali eka mwe bali kusupportinga. Njagala kutandika video ya leero n'okubategeeza sigenda balwisa olw'ensonga tulede obudde bukonsumiza bunyizi ne data. Njagala bategeeza nti Museveni agezaako nnyo okuleeta ebibozibozi okubakyusa obajja ku mulamwa okuva ku mulamwa mutuufu olw'ensonga tukireminga Victoria yaffe yalita ebibozibozi. Njagala tutandika mbaga nti ekibozibozi kya Pastor Mondo nti waliwo amunoonya bamugoba linnya n'ennyonyi eyo diversion. Nkiddamu Mondo diversion. Mondo y'omu ku bantu abaali abatrainingibwa balina n'emmundu alina n'amagye agamukuuma n'abaana bennyini abamuva mu ntumbe bonna babatendeka amagye bamanyi okkuba emmundu. So oyo mwami bamutaddewo just kuba divertinga. Nga mwalese kiri ekyagundi ekyono omwana yakisinze muzzukulu we n'ebintu ebiringanga ebizo nazaade diversion byonna diversion situgeragera mu diversion. So njagala basaba oyo temugenda ku Mondo y'omu ku bantu abali amapeesa agali mu 50 ya master plan ya Tusi dynasty abalina okuzanya ebikolwa ng'ebyo. Tayina mubanja tayina munoonya kyovula nabagamba nti buli muntu ali mu system muno abasinga obungi tebakola ne balina ssente empya n'enkadde. Oyo mwami alina amaka ga billion alina emmotoka za billion kyakyetawuza wadde endiga 10 naye akulaga ebintu byakola byonna bya bbeeyi ssente azijja luddawo nga takola. One bwe muba mwagala kumanya omwami ono yani even n'engoye zayambala kennyini zibeera ku special order tomala gazisanga buli dduuka nti bakiri nga bazitunda no zibeera ku special order kitegeeza nti engoye zayambala zibeera ordered nga zirina price tag yazo. Kale wange oyina omuntu ng'oyo eyeeyitambu ali mu state ate state emunoonya ng'ate mukimanyi lunye nti mukozi wa state so temumala budde bwe diversion musimanya alinya ennyonyi wala munene teryamunoonya bagala bajja kumulamwa mumuleke bwe bamunoonya bwe tunakasa nti bamunoonyeza ng'amaze mujja mu nsi atujja kumanya nti bali bamunoonya naye kati current no eyo diversion mugireke etambule tukole bigenda maaso. Ekyo no nga kimaze saagala kirwako njala genda ku nsonga endala. Ensonga endala ndowooza olunaku lw'enkya nja kujja olunaku lw'enkya nja kujja ne video gye nnaakola nga n'ensonga ze mbategeeza ezikwatagana ku bannaffe abali mu kkomera. Naye njala tandika ne Muhammad Nsereko. Muhammad Nsereko olwali bakututte mu kkooti okuchallenging ku Victoria. Victoria wabbye obulonde ne mukati ne weewogoma. Mu kwewogoma bakulese mu kkooti olwaleero. Era ebigambo bikkalidde ku matama n'oyogera ebigambo bingi nnyo ne weekaza ng'afuuka n'aba naye nga kyonna tukimanyi nti wakazi ki wakabbye. Ngera gwe wabadde master planner w'akaluka okubba akaluka chairman RSF aka Kampala Central whereby nti omuntu yabadde leading land yabadde Semugoma ne mukoddomi Charles Musoke Seronjoji ne mukola ekikola kye mwakoze Entebbe okuddira omuntu eyabadde mu namba 3 ate n'awangula era kye mwakoze mu Kampala Central mwadidde uhuru ono wa Piraawo n'afuuka chairman wa RSF ate nga mwadde mukimanyi nti Semugoma yalidinza akaluka. Obulu buno mwabubbire ku Summit View ne mugaa nti wali obulu busukka mu 10 naye ani asula ku Summit View nga tukimanyi nti kali kasozi kabeerako maje ga SFC na Safe House. Okitegeera kati gonga boti ambu wavudde obulu busukka mu 10 kitegeeza mwabiddeyo bulungi nnyo. Kanensero kuba kubuza ebuuzo embala y'obulu enjawulo yonna nga tebukwatagana. So tulinze omulamuzi enkya ajja atubule kikyasalawo. Bw'anaabanga akukkiriza nti oli mu member parliament mulonde alla kwasizeeko bw'anaabanga genti tuddemu okulonda tuddemu okubala obululu tosobola kuyita kubala kalulu kano kubanga okamanyi mwakola fojjale ne mubba akaluka Nyanzi Centamu ate nfuna information nti gwe kennyini olwaleero kiro kyale mupulaninga okuddamu okutula mu boxes naye nkubuulira kasita boxes muzireeta nga ziragaye nga yabadde ku ye Masaka Nseko ne oba okolota tosobola bagenda kulangira nti ovudde mu kalulu konto kyaleme ba parliament wa Kampala Central. Ekirala ntegeddeko sitira muyinza n'okwokyaliza ati sezinimu okubuzaabuza n'ekyo mala biseera kubanga bwe navaayo ne exposing omwami gwe bayita Alfonso Kabagambe Museveni gwe wa miliyoni ebira okwokya office electoral commission n'okwokya stores electoral commission omulimu baali baguwadde gwe okuddamu okwokya gwe n'enkajja Kayongo ne baba mission y'okuddamu okwo kuba mwali bamaster bokwokya paka yadi kati olwekuba nti ebintu abantu babitegeera n'enzijja bategeeze nti mwade mugenda kuddamu okwokya mission bagijjawo kanawo planning okubuzaabuza boxes zino sina kindi okwokya byavudde mu kulona kuba mwina access muri ba state naye byonna tubirekere alla olunaku lw'enkya omulamuzi kyana abasayo tujja genda nakyo naye ng'okitegedde nti bukyangu fuukame ba parliament wa Kampala Central tubakulondangako bulina kubba bubbi kalulu. Bulinaku obba bubbi kalulu ekyo kimanyi bulungi kati wangu obba bubbi kalulu kiba kitegeeza nti gwe kennyini okimanyi tofuuka oba MP obadde obba bubbi kati ngenze maaso
njera ko bazo omukulembeze wa February Kyagulanyi Ssentamu nti webale kukyaza bamemba ba parliament bonna abalondedwa ku kadi ya NOP. Era twakitegedde lunye nti twafunye abaka wadde abamu babalemesezza okufuka memba parliament nga NRM one Museveni balagidde nti Victoria yavudde mu North wepone mu East bonna bamemba parliament abadde ku kadi ya NOP tebakkirizibwa okuba nti bawangudde. Era kyovula basinga obungi bakyali makooti baleebuka na misango olw'ensonga bakiremenga Victoria bamu ababbye. Ekyo tekijja tumalira. Tujjagina n'abazze abasigadde banajja oluvannyuma kuba basinga obungi mwababye ne mulangirira abantu bamwe. Ekyo tugenda kirwako. Naye njala tegeeza mwenna bamemba parliament abalondeddwa. Omukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu yababulidde message loud and clear mwagitegedde. Teyeetaaga kuddamu oba teyeetaaga edit. Olw'ensonga yalina experience nti bwe yajja mu parliament omulundi ogwasooka bagezaako mukyusa timing. Naye akimanyi nti nammwe kennyini bagenda bakyusa timing. Naye bwe bakukyusa timing kimanye nti etteeka we eriri mu constitution liragamu alifuga ebibiina by'obufuzi. Nti kasita okola ensobi eno yawukana ku nkola y'ekibiina n'okola ebitakwatagana kibiina, abantu abakulonda nga bayita mu ssemateeka basobola okuyitayo. Era omukulembeze ye mwe wadde musayininga ku mpapula ezo naga nti omukulembeze gundi abantu bakwekengedde oba tebakyakulina mu bwegesige ne bakugjayo. Ekyo mukimanyi nti kigenda kubeera ku luutu ya Kyagulanyi ajja kikola kuba talina gwakola ki gwatira ku liiso. Information era gye nfunye esoma bweti nti omumpembe Yosef Tabasira omutanu wa Kalekyezi apulaninga okozesa abantu bano wammanga, okozesa omwami gwe bayita Mukula, Mike Mukula n'omukyala gwe bayita Mongin ono yeesiga ebizigo n'afuuka omuzungu so nga ate yali kaddugala. Bano bagenda bakozesa wamu ne Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga okuba nti baagala kugula abantu ba NOP okuva ku kansala mpaka ku member parliament nga bawe ensimbi okudda ku ludda lwa NOP. Kino nakibagambye edda sigenda kiddamu ti omuntu yena agenda okukola ensobi okukwata ssente z'omumpembe mutanu wa Kalekyezi oba weeyo amanda mu mbugo. Kiba kitegeeza n'abantu abakulonda baliddemu olukwe. Kituzaawa kituza nti mu abantu abalonze bataddemu obwesige nti mwawukane ku bantu abadde mu parliament abadde ku district abadde bakiikirira eggwanga lyonna mu ngeri yonna esoboka. Mu kino buli anaakola ensobi ogenda kuba weeyo amanda mu mbugo. Mujjukire muli presentinga bannayuganda, muli presentinga bannammwe abali mu makomera, the likes of Nubian Lee, Eddie Mutwe, bonna abasinga abali mu kkomera abakubwa emiggo abaasibibwa nga famire ze betezina kizirya. Ensobi gy'okola oba olidde mu Uganda olukwe oba weriddemu olukwe oba odde ne banno bonna abakulwanira ogenda wooli okuba nti bali mu makomera ng'osazeewo okwatemu ensimbi. Kino ngenda kiddamu sigenda kirwako olw'ensonga obudde tulina butono, olw'ensonga nti obudde time ntutte nnyingi okukyusa page wadde era neeno still bakyagikuttemu kuba nkimanyi bakyagikuttemu. Njala bategeeza nti ebintu bino nga mbulaba si bwe biri. Ensonga emu oba endala etegeeza bweti nti Museveni apulaninga obbagula naye kiri gye muli okulyamba abalonzi olukwe oba okukolera eggwanga lyammwe. Kubanga kino kye mbadde mutambula nga mubuulira abantu bbawo obululu. Twagala change, twagala goba corruption, twagala goba obutali bumativu n'obutakolera mu mateeka kye mbadde musinga okulwanirira n'okwogera era n'omukulembeze yakibakuutidde. N'abagamba abantu babataddeko eriiso ejjogi mu mirimu gye mukola n'ebikolwa nti kimu kye mugenda okukola ensi ebalaba. Bwe banga ensi ebalaba kiri gy'oligwa okusalawo okulya mu nsi y'olukwe oba okulya mu bantu abakulonze. Jjukira Museveni alwana nnyo okubafuula nti mufuuke ng'abakulembeze bonna babaddewo abalyake abali b'enguzi atabakolera bantu. Kye ssaagala mufuuke, kye njagala musigale ku mulamwa nga mukola emirimu gyammwe egyabaleeta egy'enkyukakyuka. Kyonna kye kiri kye kigenda obbalaga nti NUP ya mazima oba kyonna kye mugenda okukyuka kye kigenda okukyusa ebyobufuzi mu Uganda. Eno message njagala egende eri mabega parliament mwenda abalonda ba NUP. Bulijjo bwe tubeera mu opposition ng'abantu bali mu system eri, bwe tubeera naffe tulaba nti tulina amaanyi tusobola okwogera. Ne bw'omala okutuuka eri ate ova ku bigendera ebyakusindika abantu byakusindikirako n'otandika okusavuwalinga. Okusavuwalinga kwe kuluwa. Already Museveni ne gavumenti ye balina bribe gye basooka okuwa buli member wa parliament ajja mu parliament. Yabukadde 3 mwaga. Yabukadde 3 mwataano bwagula mmotoka. Mujjukire nali ngambyeko emabega nti lwaki government spending sente nyingi okubemba parliament okujja bamuwe emmotoka. Ensi endala tezikola kisangibwa mu Uganda yokka. Kati ngenda kusaba na Uganda mwenna bamemba parliament abalonda ku kadi ya NOP. Njagala mukole ekyafaayo mu history wa Uganda. Sente ezo zijja ku akaunti yammwe milioni 3.5. Nkusaba buli member parliament eyazze ku kadi ya NOP. Kwata milioni eziwera 50 ku 8. Gulake mmotoka haliya oba gulake mmotoka yonna esobola okutambula. Okwate balance wa milioni 2 mwana mumugatte mwenna bambe ba parliament abalondeddwa. Lwakiri sente ezo
muzikolemu ebigenda okugasa abantu mu constitution mu constituency yammwe. Era njagala mbereberufu nga mulaga ensaasanya n'ennyingiza. Temugeze ne mukwata milioni 3 ng'enguzi ne muzeyambisa nga mmwe okwekulaakulanya ng'abantu ababasindise tembayambye. Kino njagala kibeere ku likodi ngera tandiko kyogera buli lunaku. Ezo sente enguzi gye bwa buli mwabu ya parliament abayingide mu parliament njagala mugikozese ng'ekizampo okubala kati mu bantu muli different ku balala. Mukwate sente ezo mujjeko sente zisobola okugula emmotoka esobola okutambuza kubanga emmotoka sibwe bugagga abantu beetaaga service. Bagenda bwa milioni 3.5 kwatako milioni 6 oguleko obogulako kawundo in the small area oba oguleko mmotoka ina ensamusa mu balance asigadde milioni 2 plus mumukwate mugatte wa mungaba member parliament abantu mwe n'abalondeddwa muzigatte mubeko project gye mugenda okukola nga abana Uganda bonna either buli constituency at least kwata sente ze milioni ziba zisigadde wo mu constituency yo ziba mu eddwaliro oba zimba mu essomero abantu kubalana lino eddwaliro member parliament gwe twalonda mu kitundu kino lyazimbidde abantu mu constituency bali ya secondary kubanga ezo sente zisobola okuzimba essomero lya secondary ne obanga oyongera ku sente z'obufuna at least bakulabireko okusinga ku balala baki ababadde mu parliament. Temugeza ne mwezi biko omusimbi ogwo kubanga tubadde tukivumirira ebbanga lyonna. Ekyo sigenda kirwako ngenze ku kirala. Ekya Museveni obagula mbagambye nti information weeri era bagenda okugula kuva ku kansala okutuuka ku member parliament. Naye mbajjukiza nti buli muntu yena ayasereza Museveni zibeerako obujulizi kubeerako video yegenda okugaana okwogera ng'okutte ssente wali olw'ensonga bakulikodinga ng'obujulizi. Kati oba okimanyi nti Museveni akozesa akodyo okulikodinga ng'otwala ssente lwaki weetaba amazina g'enkima g'okyajja kusobola kubanga the moment konoogenda silent abantu bajja kumanya nti gundi yagenze silent lwaki bajja kwebuuza nti anti mwatandise okulya ate ebigambo tebirwayo ffe bitusanga wano tetubinoonya kati abantu kubasana natandika obbasondamu olukwe nti gundi mwalidde ssente ffe tetujja kubaayo nenge ekikulu kiri nti musigale ku mulamu waffe kyetubaagalira tetwagala mukyame mutandika okugenda against the will of the people kyenjagala musigale ku mulamwa ate saagala abantu bagenda basonga munwe nti mwalidde ssente mwakoze ki mugende ku wiru y'abantu mukitegedde bulungi ekyo kyo mukitegedde kati njagala genda ku okubeetondera olunaku lwajjo olunaku lwadde olwokubiri twali tulina okugenda okwekalakaasa mu Kampala Entebbe mukono wa Kiso nti twasobodde kujja olw'ensonga nti omumpembe Yosero Tabasira omutano wa Kalekyezi yabadde amaze okudeployinga buli wamu ewasoboka mu bantu nga bali mu ngoye za bulijjo already nga n'abantu be twali tumaze okuteeka mu bifo ebyo okuba nga baling leaders baali bamaze okusalibwako mu maka gaabwe tebakkiriza kutambula. Ekyokubiri nti twagenze okirabamu nti ate omukulembeze yabadde alina okubeera ne press conference mu maka ge. Press conference eyo mwagire bulungi nnyo nga tetusobola kuba nti abantu bali mu kwekalakaasa ate nga president ayise mu parliament ne ba parliament bonna abadde balina okuba nti abawa ekigambo ekyasookedde ddala bukyanga bafuka mu parliament ku kadi ya Nuupu. Ne tusooka tugamba nti katusooke tukireke omukulembeze amala okwogerako eri abakulembeze bano kubanga abakulembeze mwe kisumuluzo yabagambye mwe bantu abalina okulidinga abantu bano okubatwala okubalaga kiki balina okukola n'okukireminga victoria yabwe mu ngeri yonna esoboka. So kati bwemba mwakitegedde nti omukulembeze message yabagibawadde mudde ku ground mukole ground waaka mutegeeza abantu kye balina okukola. Message yagibawadde loud and clear awusigenda sukka okujjako bategeeza nti okubeetonda tunakulwa gye twasobodde kukola kintu kyonna waddewo enkyukakyuka mu bintu bino ne soon or later tukyafumba ekintu kino tugenda kibatuusaako. Omuntu yenna nga ali eyo kye tuyita struggle tumalaga gyegwira okuchallenging omuntu ali mbuyinza nga ayina emundu ayina amakumi tumalaga mugwira oyina omupulaningira ebbanga eriwerako kye tuyita okupulaningira ekintu ebbanga eriwerako okukituukeko ng'osobola okukikwatako nga osobola okituukiza nga bw'olina okituukiriza naye tumalaga kigwira yensonga kibaga tusooke tugumiikirizeemu kubanga buli kimu kibaako pulaani eno volokano etokota abalabirako olusozi oluwandula omuliro teruwandula bulumwanduzi wabeera obubonero signs eziraga nti olusozi lugenda kukola ki lugenda kubaluka so kati signs zonna tutandizo zirabako buli kimu ekigenda mu maaso awo nno saagala baluyisaawo njala muntagingire omumpembe gwe bayita kubanga nabagambye Pastor Bugembe muganda wange wavuddeyo ne weetonda n'ogamba tolina kyewayogedde era tolina kyewayogedde kibi ku Bobiwine naye kansubire nti kino tewakikoze okweggyako omusango. 1 nkimanyi post eyo yatambula okumala ennaku 3 nga tovuddeyo claiminga nti bagwa giwandiise basigwa giwandiise abaana bamaze kukalakata ne bakuyiwako omuliro n'olyoka ova n'ogamba nti nze sinnayogera kigambo kyonna ku Kyagulanyi Robert Ssentamu na Nuupu. Nze nkimanyi nti omuntu aba kuwandiiseeko ekigambo ekikyamu nga sigo wakyogedde with immediate effect. Pastor Bugembe olina Twitter account olina Facebook account okola live buli Sunday ku kyakiyo bwandira post ye with immediate effect wandibadde ogamba nedda nze sinze nayogedde ebigambo bino nomaze kula public emaze okukola opinion yayo against you
n'olyoka odda weetonde ogambe tonayogerako kigambo kyekina kimu. Bugembe nzo nno munnange nali nakwesonyiwa era nga naga Bugembe nakwesonyiwa kubanga nalowooza nti ogenda tutegeera naye nze njala kugamba ekigambo kyekimu kiri bwe kiti wegendereze nnyo amazina g'enkima tojja gasobola. Nasindise drone zange ne zikola research wange mulina wano yena mbujjuvu gwani Bugembe wajozaalibwa baganda be baani kitaawo yaani nnyokojja kati njala kugamba muganda wange genda mpola ekintu ekitibwa Robert Kyagulanyi Center mu kijja kuleka nga kikwanudde oba ekitibwa nuupu njala kuwaako sample ku byo nakugambye katono nnyo sigenda kulwako njala kuga drone za kunoonyerezaako. Bugembe ogamba nti wakulya ku street ze Kampala naye njagala ombuli wakulya ku street kyokwa street ze Kampala ffe tukulidde teryakumanyi. Bugembe ogamba nti oli mulwadde naye twagala otubuulire obulwadde buno wabujjawa era kyati kikuumirira eddagala oba kolinywera era eddagala lunywera luddawa. Bw'obanga oli mulokole eyalokoka nga Katonda omwesiga Bugembe njagala olimba eggwanga ogende okoole results ezitulaga nti oli mulwadde. Information igendera nga Bugembe toli mulwadde. Ekyo wakikola ng'omuntu yena bw'anajja ne camouflage na camouflage nga okufuna sympathy. Oli mulungi nnyo mu camouflaging olw'ensonga nti olina face ekwasa abantu ekisamango nnyo ng'oyogedde. Olina olulimi olutonotono olwogera olwomerera olusobosa okutegeeza omuntu ti Bugembe ali innocent naye ng'ate kyoli si kyoli. Bugembe you camouflaged okuba nti oli mulwadde first. Second, no camouflaging nti bazadde bonna baafa ne baganda bo. No camouflaging nti wakulira ku street. Information yena njitera. Sample. Bugembe bakuzaala Gulama Buwunga, bakuzaala Gulama Masaka mu Buwunga eyo ye Gombola. Nze nasomerako e Masaka ku kyalo kye bayita Nkuke still mu Gombola ye Buwunga. N'ensomero e Naluzaali yemu ku kyaki esinga obukadde mu Masaka still naye eri Buwunga ne Gulama mmanyiyo Buwunga ye Gombola. Bakuzaala Gulama Buwunga. Olya bulungi? Olya bulungi sebo? Kano jala bakasalemba kakuwe bulungi nnyo okimanyi nti nze nkolako research nenje kutuusa wenjiraba. Kitaawo akuzaala amannya ge ye Drake Kirabira. Nkuwa sample kubanga information nampanvu gye wasomera yonna biki byonna ne ba obbi bo balina n'amannya. Muganda wo gwogwegaana oyina muganda bamwita Dr. Kabanda ne Brani Dumba abo bonna gye bali kyokka gwe bojja ku street oga wakulya ku street oyina mama oyina taata wonna baafa. Muganda wange nakoze research nenjituusa bulungi nnyo kana bakakusaliremu. So saagadde kuga nti ngenda kukwata nga njagadde kutegeeza nti buli wolumba Robert Kyagulanyi Center mu ffe tujjayo ennyonyi za buli kika ne tutandika okukolako research. Njagala kano bakakusalemba bakakusindikira geti Bugembe ozanyira ku mapeesa amafu. Olunaku lwolaba postiro wandi baddojja ne weegaana ebigambo ebyo naye bamaze kukalakata n'olyoka ovaayo nze saagadde kulumba nakugambiddewo naye nkugambye mu bintu by'olimba toddamu okulimba bantu. Toyina bazadde toyina baganda bo nti ate oli mulwadde toli mulwadde tobangako mulwadde wa kirwadde ekyo. You just camouflaged. Era kyovula ogamba nti Katonda yakuwonya n'olokoka n'owona obulwadde tebuwona. Virus teri bulwadde bayita virus buwona tebuliyo era wa camouflage nga tobangako mulwadde. Sigenda kulwako nnyo nyenze ku pasita wo munno pasita Bujingo. Video nchimanyi na wano bagikutte musina kyakkola naye bantu banajiwulirayo. Njala tegeeza ensi nti omumpembe Bujingo y'omu ku ba agenti ba sitaani ku nsi abeeyagalira mu Uganda nga bali ku nsimbi z'omuwa musolo nga bali mu kubonya abanya bannayuganda n'okwefuula nti bamanyi Bayibuli so nga ate emisana ekiro batambula n'emmundu n'okukola ebintu ebitali bituufu. Bujingo information gye nfunye baakuwa omulimu gw'okutiikinga obululu ng'okozesa kyakiyo n'abakulu mu kyaki okuba nti mukola omulimu guno. Bujingo mu makaago ge wazimba kalule omusajja ono mu makaago ge wazimba mwana
oyinza okulira obusunga bukutta omusajja omukulu nayimirira mu kyaki okubula ekigambo kya Katonda naye ng'enkwe zimujjudde ku maaso. Amaka ge wazimba mu Wakiso eno yabadde rigging center mwatadde abamu ku bakozi mu church ba ushers n'abakola ku Salt TV ne Salt Radio okuba nti ge maka agafumbekeddemu okutikinga obululu nga watutte abaana bano okuba nti bagenda kutikinga obululu buno ku jju ya President Yoweri Kaguta Museveni nga SFC yabakuuma. Amaka gono gali mu Wakiso district. Era obadde ogadingibwa abasajja ba SFC nga watutte ba ushers bano. Bano ba ushers abamu ba ushers bamu watutte okuba nga batikinga obululu buno. Kuliko omumpeme gwe bayita Vuchi. Kuliko mommy gwe bayita Dennis mukulu. Kuliko James Wepo ne Evans. Bano bantu ababadde mu kutikinga obululu nga SFC yabadde bakuma makaago agemanyi ge yalaga amatiribona gibadde galimu okutikinga obululu buno. Omwami ono era bujingo y'omu yafunye obutakkanya n'abantu abamu abaganye okukola omulimu ono ogw'okutikinga obululu buno era n'abagoba ku ki n'abagoba ku kanisa n'abagoba ne ku radio ne TV. Muluno omulimu omwami mugonvu ne mujuzi bano bo baganye okukola omulimu guno era n'abagamba nti babisibemu basibemu ebyabwe bave ku mulimu gwe kubanga baganye ogondera amateeka ge ag'okuba nti batikingira Sseredo Sabasiro mutano wa Kalekyezi obumufevalinga okuba nti afuuka president. Era bujingo bwobakkiriza mu Bayibuli era ng'omanyi nti oli pastor ebikolwa byewakoze ate still Robert Kyagulanyi Ssentamu n'abawangula kikulaga bulazi nti abantu bakoowu baagala change. Bw'obanga wasobolezedde okukozesa ba ushers bo n'abamu bakola ku TV ne radio stations mu church okuba nti batikinga obululu bwa Sseredo Sabasiro mutano wa Kalekyezi okuli omumpembe Vuchi, Dennis mukulu, Jenny ne Evans. Bano baganye okuli Lugonvu ne Lawrence mujuzi n'obagoba ku kampu ne bagona mu church olwokuba nti baganye okuliginga obululu buno. Kiba kitegeeza nti already information twagifunye tugenda ku exposinga. Obululu buno bwonna bwe bumaze okutikingibwa wakutte emmotoka zennyini eza Salt Media emmotoka 2 ne zitandika okutambuza obululu buno mu bitundu ebyenjawulo ng'era zino emmotoka zaadde zigadingibwa SFC okubutwala gye babutadde yonna gye badde babugenda obugaba okuba nti bugabibwa ku lwa President Museveni ne bamemba Parliament aba NRM. Kino nno kyakuswazirwa ku matoswala musajja gwe. Okitegeera era n'omukyala omulala eyaganye okukola ebintu bino waliwo omukyala aludde nga kukolera ku House of Prayers Minister omukyala ono abadde administrator bulungi nnyo era ng'akoledde emyaka 8 bweddu bamuyita Beatrice Ndagire. Mukyala Beatrice Ndagire yaganye okukola omulimu ogw'obufere ogw'okutinga obululu wa Sseredo Sabasiro mutano wa Kalekyezi makaago era omukyalo ono wamulagidde anyuke mangu emirimu ku kyakiyo wepo ne mu management endala. Beatrice Ndagire n'omugoba nga akoledde emyaka 8 bweddu ng'ate n'olumuto basasula yeyaganye okuliginga obululu buno wabaddewo n'omugoba. Ekyo ndowooza kitegedde bulungi. Pastor Bujingo mu information yemu gye nina kindaga nti bwagenda mu State House okusinkana Museveni olunaku lwe mwasinkana mwenda ba pastor Bujingo gwe kweka bakuwa billions mukaaga enza nsimbi za Uganda okuba nti ogenda kukola emirimu gy'okumobilizinga abavubuka bwepona ba boda n'okuba nti oba diverting obajja ku kwagala eggwanga lyabwe okubateeka ku kwagala Sseredo Sabasiro mutano wa Kalekyezi n'okuba nti obapokera omusimbi. Mu bantu bano mu bantu group zawe ensimbi zino okuba nti zikola omulimu gw'okudivertinga mulimu abayimbi. Mulimu omuyimbi omu gw'omanyi nti mukwano gwe bamuyita Reviction oyo omu ku bantu bakozesezza okuba nti bewadde omusimbi okuba nti bakunganya abayimbi bannaabwe bwepo n'owami gwe bayita Exodus bayani oyo naye ali muyimbi kyovula mwaddemu n'akayimbi akasema bakata simanyani akalakazaawo nga kawoza nsimeyo gift of avocado eyo simeyo mete gift beyamu ku bayimbi abadde bateereddwa mu influence. Njala mujjukire Exodus ono yomu ku bayimbi abayimba ne batte mu kaluvanyuma ne bagwa. Mwalabako naawo gift of kado naye nga okulumba Robert Kyagulanyi Ssentamu. Kati muno mwe mwali ne kwaya zonna gye bayita chosen group oba chosen choir eri mu church yo nabo abapokera omusimbi kuno kuli ne God's Army naye nga group esangwa mu church yo bano bona abapokera omusimbi okulaba nti bagenda buli wamu ne mu church yo kubanga bakyusa abantu obutalonda Robert Kyagulanyi Ssentamu n'abantu abanupu. Okitegeera tewakoma okwo
n'okuŋŋaanya abavubuka ba bodaboda mu bitundu byonna ebyetoolodde church yo ne branches za church zo mu Uganda yonna okuba nti bagana ba bodaboda okwagala Kyagulanyi Center muno bawane message egamba nti benyigira mu byabufuzi wadde okutabangula eggwanga ku billions 6 ez'ensimbi z'omuwomusolo bujingo n'ozezibika ng'okola ebintu ebitagenda wana mateeka. Bujingo enseekulaba obanzi jelula ndyoke nkuwa information ye full. Bujingo tukimanyi bulungi nti oli mukozi wa state era nga n'amajja kukuuma ga SFC. Olina abasirikale ba SFC babiri b'okozesa okuba nti bano bakutambulirako kuba nti bakuuma era bakola emirimu. Waliwo omwami omu akuuma wa SFC. N'obeerawo omwami omu bamuyita n'omwami omu mulema muyita Ibrahim Sonko. Ono Ibrahim Sonko musajja munyalwana naye ng'ate mulema. Ono buli muntu ajja ku chaachi ya Bujingo kimanye nti oyo mbega akebera emmotoka yo ng'eyingira ng'efuluma baagala kebera kibiki muyingiza ne mwenna abantu abali mu government. Omwami omu mugere kusabira ku chaachi ya Bujingo ono mmanye nti spy. N'omulago bayita Simon abeera mu Galubindi. Simon ono ng'abeera yoyo yakuma Bujingo musirikale wa SFC abeera mu Galubindi abeera ne mundu era yakuma Bujingo bamwasainingako mukuuma. Kati ono Ibrahim Sonko omulema abeera ku church ne ku social media ng'akolayo emirimu oyo mbega wa SFC era abega abantu mwenna abagenda ku church oyo mwabali abayingira n'emmotoka zammwe yono mbega abeerawo okuwa mawulire state n'okugawa Bujingo ogatwala mu State House bani abazze mu church abapya bazze kukola ki kyekibaleese yensonga lwaki omwami ono achekinga buli mmotoka eyingira n'efuluma. Tugenze maaso waliwo n'omwami abasinga obungi abasabira wa Bujingo gomutama bamuyita Mukisa. Bwe mba mmanyi omuvuka gwe bayita Mukisa abeera mu church ya Bujingo nga ne ku social media abeerako. Mukisa ono nno mwenna abakozi abakola ku social media abakola ku church ya Bujingo ono mbega wa Bujingo amugira mawulire mbakozi bonna namuwama era buli mukozi gobagoba oba asha yenna oba omuntu gobagoba mu church mbanya nti ono omwami Mukisa abamaze okukolako profile n'agiwa Bujingo n'agiwa state nemulagira omuntu either akwatibwe oba agobwe ku mulimu gwa church oba agobwe mu church. So omwami ono Mukisa y'omu ku bantu Bujingo bakozesa okubeera mu underground nga babega abantu abamanyi Mukisa abeera nnyo ku church ya Bujingo era Mukisa ono yabega abantu bonna abakozi ba media companies za Bujingo n'abakozi ne mu church bonna okulaba nti abagobesa okuba temusobola kuliraana Bujingo olw'ensonga nti omwami ono emirimu gy'akola gyejo egisaanidde okuba nti abegera omumpembe Yosef Tabasira mutano wa Kalekyezi. So no message ya leero njagadde bategeeza nti Bogu simuliro. Amanyi olugero bogu simuliro kiba kitegeeza nti amazima gasooka obulimba bukulembera naye ate amazima gatuuka mangu nnyo oluvannyuma. Museveni akoze ebikolobero bingi mu ggwanga lya Uganda n'obulimba bungi bwayisizza naye amazima gatandise okuvaayo. Buli muna Uganda yenna ayagala enkyukakyuka nga bwemanyi nti bogu simuliro naffe bwe tujja obbagamba tugende mpola oba tubeere bulindaala ng'asula wansi ku ttaka nti musisi ne wabazze tagenda kuleetera bizibu by'amaanyi nnyo ng'omuntu asula ku kitanda. Abasinga obungi mwagala nnyo okurashinga mu kintu kino okukiddukiramu naye mujjukire nabagamba Yosef Tabasira mutano wa Kalekyezi ssente zisinga obungi eza budget ya Uganda zimerera mu security. Kyovola nti buli kaseera bakolawo kye tuyita classified expenditure ezo ssente nga tezimanyiddwako mbu teziriiko mbalirira teziriiko ki. Zino ssente zisasula bambega abali obweru wa ggwanga abali mu ggwanga wakati abali mu makyaki abali mu mizikiti abali mu masomero abali mu malwaliro abali buli wamu w'omanyi nti baseekawo omuntu muna Uganda waali mbega waali. Waliwo n'abantu abali ku kyeyo nga baasabasayiramu nga mulowooza nti baasabasade bali mirembe nabo bakozi ba gavumenti abasasulwa Yosef Tabasira mutano wa Kalekyezi. Waliwo embwa ezibeera ku media kuno simanyi ziri ludda wanga baagala mboogerako sina muntu gwe ngenda kwogerako. Oli waddembe okwogera ebigo byonna byogera kunze kubanga singa twali tudda buli mbwa ne tugiddamu singa tetutuusewo tuli. Yensonga lwaki Kyagulanyi Center abadde ne bambega from day one yatandika naye mukuludde ekintu kino Kyagulanyi akuludde ekintu kino mpaka lwakituusiza we kiri nakati nga n'abamu bakyalimu naye tugamba tugenda bakululiramu mpaka lwe tunaatuuka. Mumanyi kyekitegeeza okutambuza institution naye nga institution abasinga obungi bonna bambega buli omu akola kikye buli omu adivertinga zeno buli omu akola kiki naye nga mwe bali abamu beeraga nti bakola nnyo naye nga bambega. Kati bw'obanga muffe mulimu bambega
bwe banga church muli Mbambega amasomero Mbambega malolo gali Mbambega n'emirimu gye tukola ebula giri Mbambega lwe kimu kiri Mbambega ne ku media kuliko Mbambega mulowooza sente meka Museveni za spendinga kati we mbagambira tusoke tukwate ekintu kino kubanga mujja gamba tugende mu kintu kino nga mmaze kitegeka bulungi nnyo naye ng'eyawadde information yo mugenda okuti ne mugenda okukolera y'omu kugomalemu naye mu meeting ate nga yasingize n'okuwagira ekintu kino kigende mu maaso naye nga yabayise mabega n'abatunda mukimanyi bulungi nnyo mu ntalo ne sina mu ntalo mukka kawubere mu intelligence tulina kye tuyita ambush etera okubeerawo singa oba wakaliculetinze bulungi wakaliculetinze bubi entambula yo oba information yavudde mugwe negenda eri omulabe wo nakuteege wantu nakuba abantu nabakumalako Museveni aina ambush nyingi nnyo zabadde ateze Robert Kyagulanyi Ssentamu nakati akyazimutega na kino bwe kitibwe kiri nti ojja ssanga omuntu agale ffe tudubedde twagala genda kwekalakasa naye nga akitaddemu omuliro bwe mmala okuteesa ebintu byonna ne muwa draft nga bwe genda okubeera ne plan wallahi bugenda okukya ku saa 12 nga mugenda okusituka nga pulani bazitegedde dda bagenda bakuba amasasi babamalewo sina kindi abamba batte olw'ensonga nti abantu ababadde muteesa nabo mu kintu kino badde Bambega bennyini so Museveni ayina Bambega buli wamu ne Bambega nabo batuukiriza ne balimu okubwega nga buli kimu kibasobedde kyenjo basaba tusooke tugende empola twetegereze ensonga zino wammanga 1 safety y'abantu baffe 2 okumanya abantu betudiinga nabo 3 ekintu kino tugenda kikola banga kitugenda kikola nabaani 4 tulina okwetegereza nti Museveni lwaki alina ekigendero ekijjako internet musooka okufindinga out lwaki ajjako internet 5 mu muzannyo guno mulimu ba actors bangi mwe muyinza okulooza nti Robert Kyagulanyi Ssentamu ye actor mu kintu kino nti era lyewanguli n'akawo ye president waliwo abantu abatambula mu ndoomo nga bazannya omuzannyo gwabwe nga temusobola gutegeera 1 democratically Uganda yayonze Robert Kyagulanyi Ssentamu ye president wa Uganda Museveni atwefugikako bwefugisi ne waliwo drone zange zonna nazijja nalesa drone 2 ewantu wamu zitandise okukola omulimu gwange n'ensindika drone 6 zitandise okukola kye tuyita search and found ku bantu bano wammanga zitandise okukola okunoonyereza information between Janet and Henry Tumukunde ne kare kyezi kayihura njagala kumanya connection eri between Janet Museveni ng'ogyeko eno nti bayinza okuba Baluganda ne waliwo hidden mission between Janet between Henry Tumukunde kati kayihura ono njagala kumanya agwa luddawa kubanga nfunye information endaga so far research gye naakakola Tumukunde ono aina function eye within the system nga ne Museveni tagimanyi oba mfunye bulungi waliwo function ey'akakundi k'amagye agali mu government nga gadiringa Tumukunde direct in fact information denyinde esoma bweti nti data game zonna ezibadde zikujjukira Tumukunde y'omu ku bantu abasooka okukola owambega mu bitongole bya ISO ne Semwayi omuntu obanga yaliko Mbega nga special agent ate nga yakulirako ku bitongole by'okubega abeera muzibu nnyo okudiringa naye Tumukunde musajja muzibu nnyo to the extent asobola okuba nti asobola creatinga trouble n'agiparticipatingamu n'agifacilitatinga ate n'amala n'agivaamu nga atagibaddemu nkiddamu Tumukunde era obukodyo bwe tewokanako na bwa munne Museveni akulietinga ekintu n'akifacilitatinga n'akimonitaringa ne kikikola kye kyagala ate n'akivaamu n'abanga atakibaddemu information gyenfuna endaga nti omwami ono waliwo ka function nti Museveni newankubadde ayagalina oluko lwagala okugjawo Kyagulanyi naye waliwo function eri invisible nga Tumukunde yagikulira eyagala okujja Robert Kyagulanyi Ssentamu akavuyo kajje bano Batumukunde n'akabinja kaabwe bakola obuvuyo bw'okuddamu okuwamba eggwanga buto manya abantu abasinga obungi mumanyi information embadde mugisirikidde nze njagadde ntandika okusindika drones ntandika okubeera Tumukunde who is Tumukunde era information gyenfuna endaga nti emivuyo gyonna egibadde mu kuwamba okutta abantu n'okuba challenginga okutta abantu okubawamba mu Kampala emyaka 5 6 7 emabega omwami ne wankubadde nti abadde efulantali mu security abadde ayina mu function y'emmaje mu police n'ebitongole bya Bambega okuba nti badde bakola emirimu gino
kino kituzzayo kubalaga nti omwami ono abadde awandiika n'abantu abalowooza nti bagenda claiminga victory after these elections naye nga bawandiikanga bikolwa bya buyeekera still amala abeefuulire ye akiveemu adde ebbali ng'amaze okufuna kyayagala. Wano kye nasoose okumanya dron kyeza ŋŋambye omwami ono alina ebintu bibiri by'ayagala. Ayagala ssente ate ayagala obuyinza. Ayagala ssente ate ayagala obuyinza. Asobola okukola ddiiru ng'erimu okuyiwa omusaayi gw'abantu naye nga ye amaze okubala ssente tagenda zifuna. Ekyokubiri ayagala obuyinza. The information that jempuna nti waliwo omukyala alogootana nti agenda kufugako eggwanga Uganda. Omukyala Janet Kemba Bazimbwa alogootana ekiro ng'afuna ebirooto eby'entiisa mbu ayagala kufugako ggwanga. Naye alina ka function akake. Kati ntandise okusimba drone zaye ku function za Janet ezatumukunde. Naye Kayihura ono nkyamwetegereza nnyo kuba Kayihura ono aliko ebibuuzo bingi nnyo ne ansa ate nga ze tulina ntono nnyo. Ate nga naye saa zino tunaweza bavaawo bagamba nti kino kyaliwo kinebwe naye nga Kayihura ono alabika alina kyamanyi ku bintu byonna ebibadde bigenda mu maaso naye ng'akyasirise. Kati gyala bagamba ekintu kyonna ekirimu buguruupu bwonna oba obayeekera obukola effujjo obuwamba abantu bonna mukimanye nti waliwo ka function akali invisible akatalabika. Era information engambye bwe nti ntegeeza Robert Kyagulanyi Ssentamu mu bintu byonna byakola agezeeko nnyo okowala omumpembe gwe bayita Henry Tumukunde by all means. He is the creator and he is the destroyer. He creates trouble and he destroys the trouble. Nchidam Henry Tumukunde, he is a creator and he is a destroyer. He creates trouble and he destroys trouble. And he stays out of it clearly without someone knowing that he's the one who had been organizing all those chaos. So please, njagala mutegeeze Robert Kyagulanyi Ssentamu yeewale omumpembe gwe bayita Henry Tumukunde. Ye muntu atekawo ekintu n'akifacilitatinga n'akikoleramu emivuyo n'amala n'akijjawo ate n'asigala ng'ali kiriya. Kati information gye nfunye endaga nti ono omwami chances kati Museveni bw'abanga yalakutta Kyagulanyi Tumukunde alinako ebitundu 6 ku buli 10 kubanga alinawo function obuli mu magye obukola emirimu egyo obadde bugikola. So no ngenda tandika okukola series z'abantu bano ntandika obbanika kuba nina troje ntandise okugoberera mu function eziri mu bintu bino. Muyinza okuza nti tuli mu politics naye nga luwa batuzanya militarire. Feno tuli mu democracy naye nga eriyo function ya military ezanya ebintu bino okumala obulamu bw'abantu nga bo banoonya ssente na buyinza. Ngenda tandika okukola research. In fact olunaku lw'enkya lwakuna enkya ngenda kuwummuza engalabi yange. Ngenda kukola research bulungi nnyo mala okugobera ebintu bya Tumukunde bino Janet functions eziri awo ezitambula kubanga jjukira information gyenfuna olumu nti omumpembe Yoserite Bahabulwa lutabani wa Kalekyezi ebintu emba bituusako bituusa nga bimaze okugwawo n'agamba what the hell is going on nga takyasobola kukkiriza nti kino kibaddewo angate nga takyasobola kivaamu. Njagala boke example nabagamba Museveni baamuteeka mu mmotoka givuga naye ayina ba influencer 6 abatudde mu mmotoka Museveni avuga. Buli influencer ayina ekigendererwa kicce nti Museveni bamugamba nti bwetanga odde eno atudde ku mukolo gwamulagirira. Museveni bwaba atyamayo ng'agenda kuvuga emmotoka agizzeeyo bwe basangayo omuntu ne bamukoona. Museveni bw'amanya nti akoonya omuntu bana bamulagirira bamugamba agenda mu maaso kitulija kikolako already baba bamaze dokumenti ekyo bakikoze kikivuddewo naye nga intention ye si yakikoze bamuvugisa buvugisa nti olumu ebintu bituukawo nga takola ki nga tabimanyi olw'okuba nti mu system ey'okubega mu system y'okukuuma omukulembeze mu buyinza waliwo ze tuyita black ops operations. Kye tuyita black ops operations waliwo operations ezikolebwa mu state ng'omukulembeze tazimanyiiko naye nga ziyamba state okusigala mu buyinza oba okugyawo obulabe bwandibadde butuuka ku mukulembeze obutuuka ku gavumenti y'omukulembeze. Nkiddamu gundi operation bazita black ops operations. Ezo operations zikolebwa abantu abali mu system nga basobola okgenda katugambe nansa ne bakola ekikwekweto ne bawamba ne batta ne bavayo ne bagenda naye nga bakikoze ku mirundi ebiri either nga bakikoze ku personal interest oba to save their boss and their regime. The intention bbiri bino ebintu babikola ne mu gavumenti enene nnyo mu nsi zonna babikola ezo operation bazikola ng'omukulembeze bamutegeeza naye ate mu kkoweri erimu
operation zino abantu bano bazifiiramu state ebeegana kubanga siba yebatumye enzero gaffe tetumanyisi mukozi waffe nkiddamu abantu bano bagenda mu operation zino bwe bafiirayo state ebeegaana olumu ebagaffe tetubamanyi olw'ensonga nti ezo operation teziri authorized tezabadde kumanira pepa wali oba ku programu nga bazitegeka ezo bazikola bantu bamu ne bazikola kati omuntu omu abadde bakolanga operation zino nga Museveni tamanyi nga ne government temanyi ye Henry Tumukunde ne ka function kawa kali muda so njala mumpulira bulungi nnyo waliwo ekintu ekigenda maaso tekiri political wabula kitambulira munda muli okozinga obuvuyo mu Uganda okujjawo abantu era nga ka function akalidize bintu bino mwe muli Tumukunde kati starting tomorrow ngenda kula research okunoonyereza who's Henry Tumukunde function ze eziriwa badiringa ne baani to save Ugandans n'okusaving obulamu bwa Kyagulanyi Ssentamu kuba ye kimu kyayagala ka function kano bange nti kalina intention ezita Robert Kyagulanyi Ssentamu keyose je olwokuba nti alina ka function kano kali mu magye batege over government within magye ga Museveni mulimu function ate nga no yaba bandit mukitegete bulungi ndoza ntegese abamanyi ebya intelligence abamanyi ebya magye waliwo operations ezikolebwa nga n'omukulembeze w'ensi tazitegedde either zibera personal oba zibera ku interest ya government nenga ne government ya authorizing abantu abafiirayo ebiseera bisinga government eba tekimanyi nako eegana n'abantu abadde mu operations ezo bakikola nnyo mwete mukimanyi ne kati njala kufindinga out kakundi kikano akaagala okutta Robert Kyagulanyi Ssentamu before nga ne Museveni tannamutta nenga Henry Tumukunde akalima bega amama mbabaza akalima bega njaba information soon or later nekyo nakyo kiri njagala tubeere bakkakkamu olw'ensonga nti waliwo functions nyingi eziri mu kintu kino bwe mulabanga Tumukunde asemberera omuntu manya alina kyamwagalaku either yagala musula mu ntata yayite wakola ebibye kati kyenjagala okugwamu ekyo manyi nze njuwa omunnyo mu mata kati njala kugwa mu kantu ako soon before nga tekanaleeta buzibu so kubanga na information gyenjagala okutandika okunoonyeza baga olunaku lw'enkya ndabe ebintu bino bitandebula bitya kubanga waliwo ebintu bitatambula bulungi nga ffe abalowooza tugenda kwekalakaasa tugenda kukola kiba tugenda kukola kinga waliwo bintu yinza okugwamu ne tutabitegeera kati before nga tukya preparing ekintu kino mu ngeri yakyo tulina okumanya miziziko ki baani abalimu nga bagenda tubeerera muli nga batuzimbira munda betwagala okumanya kuba bambega bangi ekirala njala bagamba omuntu ali ku media nga takubuulira nti asupportinga Museveni oba asupportinga Nuupu nga ali awo ye nampa wengwa alinga obugere buno bulinga entangawuzi oyo abeera mbega wa SFC era abeera wa CMI temutegana bali ku media kuno bangi nnyo kino kiddamu oli wabanga akola post nga takulaga nti awagira Nuupu takulaga nti awagira Museveni takulaga nti awagira ki nenge ekintu kyonna kyakivuga akijja kidefendinga Yoweri Kaguta Museveni ngera asindika nnyo okulanga avuma opposition ate nga NRM mutala kulaga nga tajiwagira nenga ate awe bantu ba NRM be yasiga mu diaspora mwe bali bangi nnyo bagezezaako nnyo okwagala okwonoona Nuupu n'okwagala Kyagulanyi Ssentamu n'okumudi campaign ne balemeddwa kubanga amaanyi mangi be bantu bamma bajja ku media okutandika okudiscreditinga information n'okuba nti batulumba neffe tetulina budde bwabwe we don't have time for them kubanga mayibu enkogerako genda kuba ofuna platform kubanga abantu bakulooza nti otegere nenga totegeera so kati kinje obaga nti buli muntu woli webereremu tegeera kikigenda maaso mu ggwanga naye nga kikiri kyonna tugenda okuddamu okurestrategizinga again okwetegereza ennyo okumanya abantu betudiringa nabo olw'ensonga ffe nga ffe abamanyi tumanyi nti ekintu ekiri ku ground kirimu abantu bangi nnyo abantu bangi nnyo amalindirizi mangi bw'omanya amalindirizi empisi nnyingi nnyo ezirindiri neffe omulimu gwaffe guli democraticale ffe function yaffe eri democratic tetwagala genda mu bintu byakuyiwa musalina kutta bantu ekyo kyenjagala obbagamba kati n'okutandika lunaku lw'enkya ngenda tandika okukola kyetuyita era bwe enkya emutandaba mumanye enkyali mukyasindika drones zigende zikebera information eyo kiyinza n'okuntwala ennaku 2 ennaku 3 okukola ki ocollectinga information eyo lunaku lw'enkya lwakuna lwakutaano nyinza okujja kandi bwe drones ziba zimpadde information mangu nsobola okudda mangu bwe ziba tezimpadde nga nkya collectinga information
mujja kuba mbabuulira, otherwise tulina ekintu kino kikyamanyi nnyo kino okujjawo mu kkubo wano ng'obudde bukyali. So Mukama atakuumira mpeera bakuume, atusinkana olunaku lwonna, naye nze embeerayo emboozibozi etambula ku street, tenkwata kubanga nze wendi sina wendaga. Mukama bakuumira atakuumira mpeera.